Siddamu kukwata kalulu kange kawa muntu muyala. Walugemye ogamba otakiri kitya olikirya ono Bakaluba alina amaanyi. Londa Bakaluba lwa nkulaakulana n'enkyukakyuka. Kale omuntu omu atufugidde wano ebbanga lya myaka 15 ku 20, ebisanja 4. Osobola omubuuza nti owaayo okomawo okusaba abantu akalulu, naye kikyobakoledde? Bibiina by'abakyala bimeka byotaddemu ssente? Sooka otubuulirawo ebyalo byosimidde ku nayikonto gwe ng'omubaka, nti kale gwe ng'omubaka kyalo ki kyoguliddeyo tenti n'obutebe bya munno mu kabi? Ebyo ebintu kale waakiri atugulireyo ebikopo kuba bya rayisi. Siddamu kukwata kalulu kange kawa muntu muyala. Baliwa? Baliwa? Anti baliwa abantu mwena mwena mbagala mabega wa convoy, mabega wa convoy, mabega wa convoy. Nembalabala mu byotukoledde, mukono tubisiimye, ebirabwako bingi nnyo. Bakaluba tusiimye, Mukono municipal, tata fenna tukusiima. Mukono fe tusiimye, tukusimbire. Londa Reverand Bakaluba lwa nkyukakyuka n'enkulaakulana. Bakaluba azimbye kye bayita amasomero, abaana abawadde zi bursary basoma. Bakaluba atugaseeko ku nkulaakulana ya Mukono Municipality. Wabadde chairman wa LC5, amakinze sure enguudo zino nga zikolebwa kolansi. Oyo ye Bakaluba, ye Bakaluba ayagala nkulaakulana. Tumuwe obubaka, ab'emukono batule. Reverand Bakaluba, nze bannange naboneredde, siddamu kukwata kalulu kange kawa muntu muyala. Omuyala amalako ekisanja nga yekkusizza yekka, ebyo katwabikooye. Nze nonda Bakaluba lwa busobozi, lwa nkulaakulana, lwa nkyukakyuka. Akusaba kalulu akabonero ka ntebe. Mutambule mpola mpola, tugenda tuuka wali ku kyenabuti, tulinawo main rally. Kale kale kale, banyabule bassebo, sipiika wa paliamenti omukyala Anita Amongi gye buvuddeyo yavuddeyo n'akawaŋŋamula n'agamba nti omubaka gwe basinga okusipendingirako n'okumalirako ssente ye wa Mukono Municipality. Era kaakati bagambye bwe bati, basooka ne bamuwa 8 million ne bamutwala mu ddwaliro erisinga okubeera eryakabiri li India. Eddwaliro baliyita Manipal Hospital. Yali yakakomawo ne bamusimba akawumbi karamba. Naye gwe omuntu atayamba bantu, sente oziteekawa? Sente oziteekawa? Ojja kubuza. Ete ku munaku munnaffe anaatakula nga bw'atuddiza. Bannaye, munaku munnaffe buli kamu akalidde, buli ke bamuwa akalya, buli akawumbi Museveni bw'akamuwa n'akavaabiira. Gw'osigadde ludda wanga munnamukono? Olwaleero tunuulira Mukono yaffe. Bakaluba power! Bakaluba kalube! Bakaluba kalube! Kyagulanyi kalube! Bannamukono Municipality, bannyabo ne bassebo, tusanyusa okubalaba. Mwebale byonna, mwebale kujja. Tuwanikako mu ngalo ababakaluba yonna gye muli. Bannange, mbasaba kalulu ku Lwokuna ng'ennaku z'omwezi 15. Katonda nze gwaleese okusigula enkonge. Enkonge eganye Mukono kulaakulana, obutale ne bugenda erugazi, enguudo ne zigenda erugazi. Bakaluba ne ŋŋamba ekimala kikola ki? Kimala. Ne tugamba, nnyabo, otulabyeko nnyo. Olwaleero twagala mugigi mupya. Omukyala tumulonze okumala emyaka 20 gyebisanja 4, naye waaka tetukoze eki? Tetumulabye. Bannamukono, nzize okubasangula amaziga, nzize okubamalako ennaku, nzize okubaleetera enkulaakulana. Nze mumanyi ndi wawaaka. Amakubo gaago nga sayininza aga World Bank. Olwaleero enfuufu Njigobye mu kibuga. Omubaka yali agamba nti bwe banaakola enguudo nti nno Mukono eneeba etundiddwa e Kampala. Nedda, namugamba nti nze njagala Greater Kampala ejjekulaakulanya ekibuga kyaffe Mukono. Ate tulina okuzimba ekibuga kino kubanga Ssaabasajja Kabaka ayagaliza Mukono naye efuuke city nga Masaka. Tekitegeeza nti mu city temuziikwamu ng'omukyala Nambooze bw'akola ki bw'agamba, naye city bw'ejja ereeta ebyenkulaakulana, ereeta essente ez'enguudo, ereeta essente ezizimba amasomero, etwongera ssente ezizimba amalwaliro. Nze mbadde ku disitulikiti nga ndi mu local government, naye ssente za local government ntono nnyo, era kyemuvudde mulaba emyaka ena kisanja kimu nagambye awanyuwaawo kanzije municipality njizoganye ndeete enkulaakulana. Naye gwe n'obeera wano ebisanja 4 naye ng'okaaba bukaabi nga n'olwaleero bakyakusondera busonzi ssente, ekimala kimala. Twagala okuzimba opposition eyakyagulanya empya. Tukooye ababaka ba palamenti abeefuula aba opposition emisana, ekiro ne bagenda ewa jjajja Museveni okulyayo ssente, nga Museveni bwe yategeezezza nti oyo Nambooze wammwe namuwa akawumbi, ensi yonna neekwata ku mutwe negamba nti maama Nambooze ne Museveni babadde bakolera wamu. Ate bwajja eno n'atukinya ekigambo twakikoze eki twakitegedde. N'olwekyo agenda okulonda nnyabo ne ssebo, weebuuze olonda nkulaakulana oba olonda embeera ebaddewo osigale emabega. Abaagala enkulaakulana muwanike emikono, abaagala bakaluba muwanike emikono. Kaakati twagala tuve wano tugende tuwenje akalulu ennaku ezisigaddeyo. Gwe ow'Ebuguju, ow'omukirowooza, ow'enabuti, owa Lower Nabuti, ow'Ensuube, ow'Ensuube Central, ow'Entaawo, owa Ggulu ward, owa Ggulu, ffenna twagala kalulu k'Abakaluba. Mbasaba akalulu ka Kyagulanyi Ssentamu. Ekinkwasa akabonero akange entebe, njagala Kyagulanyi agenda atuula entebe muki mu ntebe. Era Mukono yonna mumanyi nze mbadde ssaabakunzi wa Kyagulanyi Ssentamu okunoonya akalulu mu Mukono yonna. Ensimbi nziwaayo ezeetaagisa. N'olwekyo nze muwanika wa National Unity Platform mu disitulikiti y'e Mukono, naye be baawa flag batukoze bubi nnyo kubanga balemeddwa okunoonyeza Kyagulanyi Ssentamu akalulu. Kyovudde olaba nti Kyagulanyi twamutaddemu n'ebikola n'akomawo emukono, era twongere okumusabira akalulu. Kyagulanyi abeewo! Kyagulanyi kunga! Kyagulanyi power! People power! Bakaluba power! Mwebale kutuwuliriza, mwebale okuwagira. Banyabo ne bassebo, ensonga 5 kwenyimiridde lwaki nza okwesimba Mukono municipality. Ekisooka byonna, okuddamu okugatta bannamukono bonna. Oba oli wa NRM, oba oli wa DP, oba oli wa NUP oba UPC, twagala tuddeyo tubeere omuntu omu, tulowooze mu kuzimba Mukono. Ekyokubiri, twagala okumalawo omugotteko ogw'ebidduka okwetoloola Mukono. Amakubo nga tugenda tugalongoosa, nga tugayiwa kolas, nga tugakola. Kati olwaleero twamaze okusayininga ne African Development Bank ne banka ya Bufalansa ekkubo eriva ku university okuyita Ebuguju, okuyita Enantabuulirwa, okugenda Jokers, ligenda kuyimbwa kolasi, n'amakubo amalala mangi agali muno, ate n'amakubo amalala agali mu bitundu bya disitulikiti. Bakaluba, nga ndi mu bukulembeze, nze njagala kusumulula kisumuluzo kya nkulaakulana. Bannamukono, mbategeeza Waliwo ekiseera kye twabeera wano mu Mukono eky'emyaka 20 egiyise, nga bw'otuvumira Museveni awo oba otukoledde bulungi, nga bw'owemula gavumenti ng'olwo bakkubira mu ngalo, ng'olwo bw'oyomba ne gavumenti nga bategeera nti eyo opposition. Abantu bakizudde, ne bwe bavumye Museveni abagambye nti bagenze kujjawo dictator amazeewo emyaka 40, naye ne Nambooze amazeewo emyaka 2. Kati atwagala agende nani ne dictator, bonna batuviire. This is the time, the time, the time. This is the time to vote for Mukono. Ne bw'oliba ng'olemeddeko, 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 ne bw'oliba ng'olemeddeko, Nambooze oteeka obuteeka ogenda. People power. Njagala omuntu omubaka wa paalamenti agenda okutusakira ssente mu paalamenti azireete okuyamba bano abantu ba bulijjo, abavuga boda boda, abatunda mu butale. Nze mujjukira we nabeererako wano ng'omubaka wa paalamenti, akakatale ak'omukikko, ng'omusaala gwange nguteekayo okukulaakulanya abakyala ba single mother, okubasomeseza abaana n'ebirala byonna. Olwaleero mmamba wa paalamenti abadde mukyala, wadde akajiiko wadde ki talina kyabayambye, akabya bukabi maziga ne tumujjanjaba. Ekisanja ekyaggwa bwe twali tunoonya akalulu, Honorable Nambooze Bakireke nze namutambulira ku lusegere, era eddagala lyonna ebyokumujjanjaba nga nange mu nsawo mutoolera empiso ne bakola kye ne bamukuba. Era n'agamba nti, "Bambi Bakaluba, mundeke guno omulundi gwokka nnondebwe obubaka bwa paalamenti, gavumenti egende nzijanjabe." Ne tumugamba nti kale. Gavumenti emujjanjabye 8 million ebuyindi, e South Africa 4 million, naye ate Museveni n'amuwaayo n'akasiimo kaki ka biliyoni namba. Yandizirese ne zikulaakulana Mukono, naye tafunye. Kaakati bw'oba ovumirira Mpuuga ow'ebitaano, ate ono awaakawumbi oyinza okumulekawo? N'olwekyo kyetuva tutegeeza nti bannyabo ne bassebo, ekimala kikola kye kimala. Tulimbiridde. Bakaluba naki? Bakaluba, Bakaluba.